Essawa zigenza okubeera 3 ez'okumakya nga abakakiiko k'ebyokulonda batudde edda ntende ku kitebe kyabwe ekisangibwa eky'Ebando mu divisioni ey'e Kawempe okusunsula abo abeegwanyiza ekifo ky'obubaka bwa Kawempe North oluvannyuma lwe yali mu kifo kino Muhammad Segirinnya okufa. Mu kusunsula Hanifa Kalati yasoose mu nsiike ng'onazze ku bwannamunigina oluvannyuma lw'ekibiina ki NRM okumumma kkaadi. Okusunsulwa kwe tekututte ebbanga ddene era mangu ddala n'alangirirwa nga bw'aweereddwa olukusa okuvuganya ku kifo kino mu butongole. Duly nominated as a candidate to contest for the election of Member of Parliament for Kawempe Division North Constituency. Mu kwogerako ne bannamawulire asoose kusekerera abo bonna abamumma kkaadi nga balowooza nti tasobola tikati akakiiko k'ebyokulonda ke kamukakasizza bannakawempe bamusuubiremu birungi byereere. Ensonga y'amazzi, ensonga y'obwobulamu, ensonga y'akasasiro, ensonga y'ennyingiza mu maka gaffe. Azzeeko okusunsulwa ye Muhammad Luso Luwemba ono naye azze ku bwannamunigina oluvannyuma lw'obutafuna kkaadi okuva mu kibiina kye Kinuupu. Okusunsulwa kwe kata kubeemu Kigoye Wezinge olw'obuyigirize bwe okuba obw'okugattagatta ate n'engeri gye yakyusa amannya wabaddewo akanyoola bica ku kiki ekituufu kyali. Oluvannyuma lw'akakiiko okwekenneenya buli kimu, Luso amaze n'asunsulwa era mu bwangu n'asaba akakiiko k'ebyokulonda ku mulundi guno okwetengerera okuba n'akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Oboolyawo kalina obuyinza obulagira nti police force n'ebitongole ebikuuma ddembe bikola omulimu gwabyo, so si kukwata bawagizi, so si kukwata ba candidates. Oluvannyuma yaweebwa kkaadi ya Nuupu Elias Luyimbazi Nalukola atuuse kyokka okujja kwe kuwadde bangi essuubi oluvannyuma lw'amawulire okusaasaana ku makya nti abadde tamanyiddwako mayitire. Gwe tuyita official agent bamukwatidde ewambogo ne bamuteeka mu drone ne bamutulugunya n'ebiwandiiko byonna ebikola mu kwewandiisa byonna ne bamukwata nabyo. Mu kifo kino wategereza nga ab'ebyokwerinda bwe batagenda kumukuba ku nsolobotto kuzisinkana bawagizi be ng'enteekateeka bw'ebadde. Bwe tuva wano tuddayo ku kifo kyaffe ewambogo tugamba abasajja abo bakwata mundu abaliwo abambadde ebyambalo ebya buli kika nti muveewo wano tuzze okukuba olukuŋŋaana lwaffe nga bwe twabadde tuteeseteese. Abakulembeze mu Nuupu bavumiridde ekikoleddwa ku muntu waabwe okutuuka okumukuba n'okuwamba empapula ze wabula ne balaga obuvumu okweŋŋanga buli mbeera. Kiraga nti bannaffe ate batidde bukyali. Twali tulowooza akatengo kanajjaawo nga olunaku lw'okulonda lusembedde naye ate balaze obutiitiizi nga bukyali. Sadati Mukiibi amanyiddwa nga Khalifa Aganaga ngono yakwatidde FDC bendera naye okusunsulwa kwetabyemu newankubadde kitwalidde akakiiko k'ebyokulonda ebbanga okwekenneenya ebiwandiiko bye okutuusa naye lwasunsuddwa. Bwe tumubuuziza lwaki okusunsulwa kwe kututte ebbanga bw'ati bw'atuzzeemu. Kintu kibaddewo pepa zange nnungi nnyo okusinziira ku ndabika yange oba ku kye babadde basuubira kubanga abayimbi waliwo ekifaananyi kye baatusiiga nti ffe tetwasoma era tetulina nnyo magezi. Ne balaba empapula zange nga nnungi nnyo zisinga ne bakandidates bonna bendi nabo mu lwokaano, so ne baagala okumanya ddala bituufu. Kyokka bo bannakibiina ki Uganda Federal Alliance ebyabwe bizzeemu Kigoye Wezinge oluvannyuma lwa Ssaabawandiisi waabwe John Bosco Mugasira okutegeeza nga bo bwe bavudde mu lwokaano nti kati obuwagizi bwabwe baakubibwa Hanifa Kalati kyokka ye Fahad Kayondo ekibiina gwe kyawandako eddusu n'abamu ku bakulembeze mu kibiina ne bategeeza nga bo batanaakuva mu lwokaano nti Mugasira yenoonyeza bibye. Kakati twagala okutegeeza eggwanga nti ekibiina si kya muntu omu mwami Mugasira. Bw'aba alina obutali bumativu agende mu kkooti naye ffe buli kimu twakikola mu mateeka. Embeera eno eremesezza Kayondo okusunsulwa ab'akakiiko k'ebyokulonda ne bamusaba addeyo atereeze ensonga n'ekibiina. Moses Nsereko naye alabiddwako ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda eky'Ebando kyokka ebibye tebitegeerekese bulungi olw'okusagaasagana kwabaddeko nga bwakeberebwa oba alina ebiwandiiko ebimusobozesa okusunsulwa. Batata zemba fanana mwala banafenti nga kwolo ne banyima kadi ya NUP banange nkomyewo ku independent nsaba kalulu batata. Onaze ne kkooti ez'enjawulo era bakira buli kiseera akyusa nga n'abawagizi be bwe bakanya okumulabirira olw'omusana pereketya ogumuleetedde ebbugumu eritagambika. Wetuviiridde mu kifo kino ng'abantu banaye bakasunsulwa era ayogerera akakiiko k'ebyokulonda Julius Mukyunguze n'ategeeza ng'enteekateeka ya leero bw'etambudde obulungi. Abazze nga baagala okubawandiisa bagoberedde era bagoberera
enteekateeka ey'akakiiko k'ebyokulonda ekisooka okulaga nti bamaze okusasula nomination fee, member of parliament $3,000,000, kansala $2,000. Onasabye abantu bonna okukuuma emirembe mu kalulu. Bagoberere amateeka gonna agaliwo, amateeka g'eggwanga, amateeka g'okulonda n'endagiriro eweebwa akakiiko k'ebyokulonda. Ekyokusatu, baleme okukozesa olulimi olusasamaza olusiga obukyayi nga bakozesa emitimbagano, WhatsApp groups, ba social media biki. Henry Makabai abadde omusunsuzi omukulu olwaleero buli gw'abadde asunsula ng'amuwa ebiragiro eby'okugoberera omuli okukuuma emirembe mu kakuyege, okugondera amateeka n'ebirala, era buli omu abadde aweebwa akabonero oba ssimbo egenda okumwawula ku mulala. Kakuyege w'abeesimbyewo asuubira okutandika ku lunaku olwokutaano nga buli omu amaze okuwaayo enteekateeka ye olw'onnakalulu kakubwe nga 13 omwezi ogujja. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.